tewali mulamuzi yatuula n'agamba nti baakusiba ennaku 14 ku 15 baakusibako mmeka 11 aka tuzikwongere mu maaso osobole okuleeta obujulizi obumala akati etayimu eyo yokka teyawera njagala obeere mulamuzi ng'omanyi ebintu nsonga ate obwo obulamuzi bwaffe bwa Katonda nze ku lwange mba mmaze okumanya nti oli omunyigiriza akati bw'omunyigiriza ate n'omugamba nti ate linda nkusalirewo nze ndowooza oba musiru okukkiriza okulinda okusalirawo ng'omaze okulaba omulamuzi gy'agize eki jala kakati ekitegeeza bwe mumala abalamuzi be babalemesa ekkuba ettuufu ery'okugonjoola ensonga mulina okwapiiringa eri buli munnayuganda yenna okusooka mu Buganda teyinza kukkiriza kufugwa omufuzi tategeera njagala buli wagambanga nti oli mufuzi ng'omanya nti totegeera kubanga gw'oli kintu okikozesa lyanyi era oba oli awo n'amaanyi g'olaba mu nsi muno tulina bafuzi naye tebaŋŋambanga nti bafuzi beeyita bakulembeze naye nze bwe mpulira nga mwogera mubayita bafuzi alonda bw'oba oli emputi how do you demand ideology okunyumirwa n'okukakasa nti tugenda mu maaso ate nga tuli bategeevu naddala ebyo ebiba bigenda mu maaso omwanjuzi nga bulijjo Stephen Mayombwe nze aba atudde